Ugandan lifestyle, amanya nze sigawa mulishita. Mwebale kulaba kusana okugoberera embozo naze tubira tubatedde wano ku lifestyle wa media. Munange, ensi Uganda titumanyi bantu kiki kye baagala, ate era titumanyi bantu kiki kye batwagaza. Omuntu nonnoze ndowooza bwakeera ku makya n'agamba nti kanfune omuntu gwe mba mbeera naye, kanfune omubeezi, kitegeeza nti aba asazeewo. Newankubadde nti abamu abakikola ng'ayagala kuzaala buzaazi baana, abalala kutuusa mukolo nti nno awasizza. Naye mwattu abo abakikola nga baagala okusitolinga, kirungi nnyo. Naye wakati nga tukola ebintu ng'ebyo, ate era wabeerawo bannaffe abalala nga bo baagala biwedde era nga baagala kusooberera kujjula ebyaffe bitubeera tuteeseteese oba bitubeera tufumbye. Nonno waliwo omuvubuka amanyikiddwa nga Katende Ali. Katende Ali sijja muyita muvubuka, kamuyite musajja kubanga atemera mu gy'obukulu emyaka 3-5 era ng'ono mutuuze we Lugoba. Lugoba kiri mu division Yekaziza. Abamanyiwe Lugoba ndowooza mumanyiwo Lugoba. Kati nonno ono yakera ku makya n'asalawo n'agamba nti kampase omukyala era omukyala ono n'amuwasa era ng'ategerekeseeko aga nnanca. Bw'abeera nnanca omukyala oyo w'emmamba ne yeegattako erinnya eddala Ali ly'omwami we era nga ye atemera mu gy'obukulu 26. Naamwewasiza n'agamba kati nkuwasiza mu butuufu njagala tufuuke omuntu. Kati munnaye nga bw'omanyi nti omuntu yenayenayina w'obeera owasizza omukyala okeera ku makya n'ogenda okazane, n'ogenda otetenkanye, n'ogenda oyiye osobole ofuna ky'ogenda okubanga okomyawo eka. Lwaki ng'olunaku olulala ennaku z'omwezi 17 January nga lunaku lwali lwa mande, omwami Katende n'agamba kangene nkole nga bulijjo. Mwattu bw'atuuka ku mulimu okukola era n'akola n'akolera ddala, naye wakati mu kukola n'atandika okuwulira nga mwattu teyeewulira bulungi. N'agamba ye lwaki sidde ewaka, teri yantuma ssente ate ssente zikolwa mulamu. Munnange ebiseera ebisinga omuntu w'olwala oba weetaaga obujjanjabi, bw'omala ofuna obujjanjabi oba weetaaga omuntu asobola okulabirira, ono kye yasalawo n'agamba kaŋŋende omwana w'emmamba asobole okumbudaabuda asobole okunzijanjaba. Wakati mu kutravolinga okuddayo ewaka e Lugoba Kawempe, awo we yasanga pikipiki boda ng'epaakinze, neyebuuza pikipiki eno ekola ki ewaka, pikipiki eno enoonya ki ewaka. Mwattu yatambudde mpola mpola, n'atambula mpola mpola, n'akonkona. Akonkona gumu nga wayingira, eyo ndowooza enkonkona mugimanyi, okonkona oyingira. Amaaso yagakubye ku nnanja. Amaaso yagakubye ku musiguze. Yandibaako nti omuziguze mwana muto, banabe iyo babetetenkanya nti yeesiga amaanyi gasobola okufuna ekyokulya. Wabula ng'omusajja atemera mu gy'obukulu emyaka 45. Waliwo okwewozaako kw'oyinza okwewozaako n'ogamba nti bannange kanneewozeeko omwami mulimbe bwenti ne bwenti ne bwenti ne bwenti, naye omwami bamusanze nga tali mu ssaati. Nkomaawo nga si kuba ntali mu ssaati yokka, wabula n'empale nga mwattu tagiriimu. Omukyala abeera n'akabi kamulalu, ono nga n'akabi k'omutamiivu takaliimu. Kati g'omukyala oyinza kwewozaako otya? Oyinza kwewolereza otya? Bw'atyo yategedde nti gwendimu musango,
era kyenkoze musango kubono muka musajja ye yawaganyiza nasobola okufuna waita okudduka kubanga munnange zabadde sawa 10 ezoregulu sawa 10 ezoregulu abantu bapulaninga kukola mirimu gibanyula bapulaninga kunonya kasene kebagerade kyaggulu abamu abakyala bateekateeka mmere bawe gyayinza okusanga ewaka ono ye apulaninga okujjula ebitali bibye ate ne kano kamba kakayiseewo ko bannange omuntu kasita osalawo n'ogamba nti nfunye mukyala wange nfumbiddwa omwami wange gw'omwami kimanye nti omubiri gwo kati gufuuse gwa mukyala oli era nawe omukyala kikakatako okuyonja omwami omutereza nti mukwano amazzi gaago mukwano olugoye lulondogolodde nawe omwami manya omukyala ono omubiri gwe gufuuse gugo mukyo noonya akasente kasobola osibamu enviiri noonya akasente akasobola omugulira engoye noonya akasente aka make up akumbadde nkayisawo buyisa kati omwami munnange yawaganyiza nadduka ng'atidde abatuuze okukuŋŋaana kubanga omuntu aleekaana mwendeekaana bbiri woowe yaaye omubbi mwattu nga bajja mu kujja kitegeeza nti n'obulamu buyinza okugendera awo bayinza n'okkuttira awo era bw'atyo bw'awaganya ye n'adduka munnange bino ebintu tubyogera bulijjo nti nze omukyala bwe musanga n'omwami omulala siina kyenkolawo mugamba bugambi tambula ogende saba busabi Katonda ekintu ekyo oleme kituukako oleme kisisinkana oleme kwegamba kuyitamu eyembeera kubanga tomanyi kiki osobola kukola kuba ono ye Katende kye yasobodde okukolawo kwe kukuba akuba omukyala n'amusesebbula n'amugunda nga mbutuufu alinga ava okuzanya ne Mayweather oba Pacquiao kubanga golola munafunafu naye era neggolola asobola okukuba ngono we yamukubye yamukubidde eddalaga n'amaaso ne gadda munda era n'azimbagatana wano abatuuze baagambya Katende gukyo ogubadde buzibu ki buli gwe yanyonyodde ensonga ebaddewo nti mbutuufu omusajja wa boda mu kifo ky'okugenda avuge boda ye yasazeewo kujja givugira mu maka gange sibyagadde yasazeewo mu kifo ky'okuweeka abasaabaze yasazeewo kujja kuweeka mukyala wange nze ebyo sibikkiriza era sibyagadde abatuuze mwattu bonna baagusalidde nnankya naye nnankya mu kwewozaako yagambye nti ye kakyanga ayingira obufumbo ebbanga lyabadde mu bufumbo abadde ne Katende naye nga Katende newankubadde nti muwagizi wa ttiimu ey'amaanyi Barcelona omupiira abadde tatuusa dakiika ziwera 5 ng'agukomya mu dakiika 3 n'agamba nedda Katende nedda tubadde ng'abaalumbwa enzige nga tuli mu kyeya ng'enkalamata y'amaanyi ze mbutuufu ne ŋŋamba kaŋŋendeko ebweru w'eggwanga nnoonye ku ssanyu ono bye yabadde annyonnyola bye yabadde ategeeza abatuuze n'agamba nti Katende musajja gwe nawe weddeko bwe manga ne mukyalawo fuba nnyo okulaba nga mbutuufu bw'oba okitegedde nti nva mbaale ontwaleko kasozi ak'erigoni akasozi ak'emasaaba nsobole otuukako ku ntikko ndabe ate ebiri wansi nsobodde okwambaza ebyo ebigambo kuba zino emboozi zitera zikola naye mwattu byebyo ebyabadde kawempe lugoba ng'omwami Katende ali mu lutalo n'omukyala nankya agamba ebyange biba byange ebyange tebibangako bya wa boda ebyange biba byange kati nno nankya yagambye kale newankubadde nti byonna weebiri Katende nkugambye ekizibu kyo naye nsaba kunsonyiwa munnange nadda nti ewaka ne mbagamba nti omusiguzi ali munafu nnyo
ebirala lya bisobola naye tasobola kwenganga Katende mu ngeri ki, mu ngeri y'okundabirira, mu ngeri y'okunsibisa enviiri n'okunfaako. Yali asobola kimu kyokka, munnaye Katende ensonyiwa, byonna nja bigumira, obulamu bwonna nja bugumira. Katende ye yakanyiza kimu nti sikyakwetaaga, sikyakwagala, kwatamu ebibyo ogende oti nankyanga akanyagama nsonyiwa. Munnange olw'omukwano omungi olaba nze kati nankya Ali, bantuuma erinnya lya Ali lwa nsonga nti nkwagala nnyo mwami Katende, nkwagala nnyo Katende, nkwetaaga. Nga bamugamba oti ee kati nno byebyo ebituuka ku bantu mu mukwano. Omuntu n'abeera nga tasobola kukubuulira kizibu kyo, naye ng'ate mwe mutuuka mu kuyombagana, mwe mutuuka mu kulwanagana, ekizibu kyo akyogera kaati mu lujjudde nti musajja gwe kino, mukazi gwe kino. Bannange newankubadde nti waliwo ebintu ebizibu by'okwogera, ng'okugamba omwami wo nti munnange mwami wange kino tokisobola, ng'okugamba mukyala wo nti mukyala wange si buli wenneepena naawe ne tugamba tugende tulyeko ku mmere obanga jjudde katunkuma ebyo nga tobyogera. So kati bano buli omu wategedde wikinensi ya munne, ono wategedde nti bulijjo omukyala nono nategeera nti bulijjo omwami wange okifuna. Kati ebyo tusobole okubanga tubyewala. Nammwe abasajja abaagala okwenda, kano nkabawanga kalowoozo, bannange olwadde okwagala muka musajja oba okoze ejjoogo, sina jjoogo lyokka, olwadde kabeera kamanyiiro. Kati omaze okukwata akamanyiiro okataddewo, ate n'ogattako akamanyiiro, kale kamanyiiro kano kamanyiiro akamanyiiro akamanyi nnyo nako n'okagattako, n'ojja oyende ku muka musajja mu makaage. Kati kankubuulire, omuntu yenna ng'okola ekikolwa ng'ekyo, bino bigambo byange era mbikugamba, togambanga abantu nti tusobola kwetta, togambanga abantu nti tusobola kwetuga, kubanga olwedde ky'okola era ky'oba okoze okwo kwetta kwennyini, okwo kwetta kwennyini. Singa kati ateekako kufulu n'agula petro, gujja kuddeyo osanyuke, ojaganye, ogambe nti bannange kankozesa akajanja petro yali nnye, amafuta gaali nnye, banaatwokyesa kifo abenzi, bagenda kukumako omuliro. Ze nkubuulira era todda mu bantu n'ogandi zesobola kwetta, gwe buli kinsi ng'okola ekikolwa ng'ekyo, naawe omukyala ng'oyingiza omusajja omulala mu maka ga bbaawo, naawe osobola okwetta kuba ky'oba okoze kikolwa kyakwetta. Kwetulusizaako bbomu ne bwakuba bukubi nduulu nti baabano, wallahi bagenda bakuba mulaba ng'abantu we bakyawa ababbi, abantu bakyawa obbendako, abantu bakyawa okugaba n'abakyala, n'abakyala bakyawa ate bo bakisusa ne bayitawo, baakowera ddala okugaba n'abasajja lwa kusirika. Kati munnange bw'oba osazeewo okukola kamanyiiro, muka musajja mugabe munnange jangu eka, munnange jangu wano mu ini, naye toddamu kukola kamanyiiro bwe katyo. Ate n'ekirala kibi, abakazi bangi, abasajja bangi, mukazi gwe omusajja oyo omwegombye ayina ekiwago, akulabikidde bulungi, nkuwagira mwana wa maama, noba oleme kukola kamanyiiro mu maka ga musajja, kubanga bajja kukusalaasala, bajja kukutemaatema, si gwe mugezi. Naffe mutulabira wano twamanya nti tuli bagezi, naye n'ogamba nti mu butuufu nnyinza yitawo kukola kino n'okuyitawo kukola kino era kingattako ki, n'omanya nti kino kye kingattako. Mwana wa maama, mwana wa taata, kanneesonyiwe ngumene gwe nnina, si kubanga bandaawa,
sikubanga banzita, sikubanga netulisiza ku bomu. So muve ku bwenzi. Mwesonyiwe obwenzi. Obwenzi tebuliko mugezi, tebuliko musiru. Ate mbabulira, abakazi balabuse luno. Namu abakazi mbabulira, abasajja bekengera luno. Omukazi asinga okwekengera ye mukazi abadde ne bbawe mbwavu ne mugenda nga mufuna kasente amanya embeera zo ziyinza okyuka ssaawa yonna. Omusajja asinga okwekengera ye musajja yali aleka akameeza akebiri ak'omutwalo nga kati aleka ttaano amanya ogenda tetenkanya ewalala kati mwegendereza embeera ewe egwawo bagenda batta mugenda kwetta tugenda bakolamu emboozi mbalabula nze sigawo muli shiti.